ekintu wabera wa asinga n'agoberera kyentegeeza wabawo luuza n'awangula ne wano waliwo engule abaziwangula nga ne bw'okola otya masembe tobaseetula kira ffeffe busimulwa ku nze akyabatwala yo anti bagiyise Bukedde TV masembe kwali tubuuza Anni Asinga nze asinga oba gwe asinga masembe kasalayo asinga blessings Kulikayungulangu wabakama bafe program Anni Asinga no mwiba seme Tuhena bila indi lasini kwa kuya teka sende program wenu Akula atia program wengene maso nga wukopule nambe liyao musonda Chegeda wengene maso nga wukulechi nga wajikopula nanti juli mujimu Katugene maso ne program ya lero Wawasimi sana etali mulonji Ulio mali nevizibu sagara koro wose Jova vili kukweweka Wali wanyika na ye wali urotia Raku basilika Hebisi kwevi teti bachenyi Umanyote chiri munda Kwa tuli kukunke kefenero Tetuli na mirembe Kwa tubasi zevya we mubanka Tubala bakunyirira Na yemwe mba sanse mchate miyabukofu Mkama hivala buje kwediva Kengu degonje jaka lile mabuja weyo tira umbusi Oh, omusota kwa tinti Tiwalio ya gala mulalo ya bafa Echo chiva yitolu lodonko miyewosi wala gala nkai Aberega ya tumasa Lunoko wanti mkude nchumi Amasimu konku viranga gamponi ngankoye Nize masasike wansu viza mkulu Nize ndiki seti na yenya mbalera nendia Okay Mbipize tulababa imbi ya benja uloga wapu Embaga Na bata kubambaga mubamani Mwala Embaga ya luna di mwadilaba Mwala Embaga ya kamijo ni mwala ya bubuwa ini Nia wakaka Tuwajilaba Obatisi Tuwajilaba ndoza Anti goma nyi. Neza sijira bangako. Sijira bangako. Kitufu, kitufu mbali sijira bangako. Oli mtu fera te bangawo. Te bangawo. Ochetegere. Ari asimanyi. Ati simanyi obene bawo, basina jiroza ako. Tena kubera ko mu. Sikina bakujja mu bonti, gamete ebintu sibigwira. Gobona akyanga kize mu bongo nga nkiroza ako, ati sina bakukiroza ako. Ogata ko butabanguko kati obuli mu maka. Nzibenda abantu bafumbonga be betabanange bekola kola ebintu ntu ndabuka kafuchi nditebinzije kumulamwa Mayinja nega guchimanyi walukageye ebimu kubizibe ebimuletedde okulekera ogama mutaja wasa mbofumo mera mo kwe kubengumi mbara nyo mikwano jenga jijira bicho bana nagamba kati awo ate kitala mbo Mayinja embaga zibakola za raisi bichi andoza yongereko na kino kya bakazi bali ya nnyo mwacha agenda okutudi zako Nyebo kiraba nga kibadowera mwana akiraba. Nade si kya teeka nti buli muyimbi alina okubeera nga akola embaga. Ne tata wange ne mama wange tebaali ba mbaga. Naye banzala ne nvaamu omuntu n'abalala ne bavaamu. Tebaakola mbaga. Tebaakola mbaga paka leero. Ne mpaka leero. Kale otamulidde ku kyabazadde. Si kyabazadde kyendiko. Naye si teeka. Nze abawagizi bange. Abawagizi wange tebaagala mbaga yange. Baagala bigambo. Ne bwe nkuba embaga enkya ne sireeta luyimba banvaako. Ng'ogenda otimba mbaga. Totimba mbaga. Abawagizi bange baagala nnyimba. Nga nkyasobola okwayiriza ennyimba. Ebyembaga binajja. Binajja oluvannyuma. Naye kati obwongo bukyalo. Bw'ogamba nti obufumbo. Obufumbo tukolera bantu. Twawule famire ku business. Okola famire yo. Ekigambo ky'obufumbo leka kulinda mbu simanya ate gundi yakola ya bei ate njagala obufumbo si kuvuganya obufumbo famire yo katika tutwale nti omuntu afudde bantu kibe wandyagadde okwetolola kofini yo bantu bakirasiki batamivu baivu mutakola mbaga sina kirowozaako wena kirowozaako sagala mbere pressurized okukola embaga kuba si ekizibu kyange si ekizibu ky'abawagizi bange okitegedde ne bafaatha si bafumbo ne batubuulire ebintu tubitwala ekyo alina okukikola mu kiseera kino weno balaga nti omuntu gwakwa ye emyaka mutoginagenda bw'anaakola maybe anaabikola
Simanyi gorabe miaka jeje atuse. Owe manyi we miaka deji matali inga nyo. Simanyi bizali bwene wachagala. Na yenge chigamo chibita family. Oyino kufuna uchoyagala. Gwenga gwe. Notani ko kulaga omwana wo tumuntu bwa bamchala nakula ayanjula. Nga you lead by example. Tumchala ayanjula tie. Bwa maliza afumbirwa nga namwe waka abana bakula bachikola chi. Bachira bako tubyawule mu bino bitubelake bya stage na maka. Kati bungama anti omuntu achalinda ko kubanga gundi yakole embaga. Nche ulilo otyango oli akoze embaga. Omuntu yenno. Mugandi munange yebali chayagala. Tugeze kubaka libate nyo kutwala kumbaga nokoro bya nokoro. Sabo lya jana kuba akazungu akagambo inga tufunanga muchala no muchichitia. Nzobuta kwa lambaga. Sina chile uoza hako. Wena chile uoza hako. Sagala mbele pressurized. Okukore mbaga. Njagalo mbuli. Atabu za buzabana babantu. Bwabango ino mchale inagwa lioza demo mwana. Yanjulo uyu. Mfuna yu mwomu anjule. Obele chukula bila kechichi. Echiru unje. Tatusobola kuwa chakula bila kuwa chitu. Teatoku fumbo. Omanyibu wangu okwekubakuwa ngatebo wazalamu. Wala mauri gaba kubakuru mu mauri mu Bukedde. Nange nuna gasoma nindi pita ku street yao. Musimanya. Musimanya to mulaba. Wala gonzoko ina no gaina. Musimanya ebya ne bitubulire kwati bakunonya obiyogere ebyalema oba bitufu oba tubireke. Tebina makuru. Ebyalema. Ebina makuru. Bo mwana sima kufana na simanya bichi. Bitambude atamfana natya. Oba te. Mpozi nga afana na ngabo chinzo kubawo ni bagamba nti ngabo nzo kutambula no genda egana. Yetu sanga yo mtu afana masembe. Ninga twemwe manyiko. Kati none bantu bafanaga nokufomu. Fito kirabanga ko. Ninga ne abamawulire babitufu be mwaku bambo mwana ale mambu wa walukaga. Nyuma ne uloze ngambo zibanfu. Alike bya katongole bya bade bifu. Ebya katongole bila bika bitufu. Katongole. Katongole bila bika bitufu. Sina ngabwe mumanyi. Katongole bitufu ne. Ebya ngenze batuwairiza. Bakwaiza buwairi. Nze bampai. Ekambe barua yokusima emirimu certificate of merit. Omwami Mathias Mulumba Walukaga oweredde ebbaluwa eno okukwebaza emirimu egyettendo. Okwebaza emirimu egyettendo gyokoze mu ggwanga okumala ebbanga nga mwemuli okuyiya n'okuyimba ennyimba ennyonyotuvu ate nga zijjudde amakulu. Tusiimye nnyo. Oli kyakulabirako kirungi mu bwakabaka mukama akwongere emikisa. Nasayininga Ronald Muwenda Mutebi owokubiri kabaka wa Buganda. Kibyagamba muno Ronald Mayinja nyini kabaka wa Buganda mumutegeera yatekako omukono ne kati gwe kirabigi obuliro otyo kubanga bakusayiningirako kabaka. Okubanga munne eriye tebamusayiningirangako. Munanga ani? Okubaka lesoko tubulire ulilo tyaga bakusayiningirako. Ayo mukira tivya ulilo tyaga bakusayiningirako aho. Nkugambye. Nze katonongwe ekigwo katonongwe mu nyanja singali kumbi katonongo singa erambudo ganda kama kufuna certificate ndafuna muntu nze tero okwevuga ndafuna muntu avuga amasani nali sokolo okutomera tomera abantu bonna nimba mara singa ndibuzira. Na ulilanga setege. Ono si muntu. Kabaka si muntu. Era baba muntu si muntu wa bulijjo. Ono nanyini nsi kisikirize kya Katonda. Yavayo na akola ki? Nakubako mukonzani. N'okuba omubezi nti kabaka yali awulidde ku luyimba lwange lero munyumira. Yoka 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 na yawa. Kyokka kyokka kikumala bumaze. Kituufu. Ena awadi yampibwa mu Buganda Kingdom.
nga nyimbi olimba lwa Land Road Buganda Kingdom ne mpachi ne kuwera awadi empa awadi cheza bya Buganda kugamba we warukaga chindo cho chitegede watulaze certificate ne tugena jira ba watulaze certificate musajja ina awadi eya eh Buganda Kingdom yep. Ba mwa certificate kabaka certificate ne ba kabaka ngakuliko mkono gwa kabaka kakati ye kya government certificate ngakuliko mkono gwa ati Olo kubanti nzesa kwa chifana nyinge nkwasiwa. Kati ye ya alimu bya chifana nyi picture. Nakati watyanga certificate yenu. Ngabajwa daba mu kubayimbi bafa ba Uganda akatugeze ero na Mayinja. Oba okulino olimba lwa Africa olwali lwe yalimba babichi. Nga yali wali Africa mide wakabaka bati bajimuwa. Nga goli modi yense eri ulirotiza ulirotia. Nga bajimuwa de. Ulirotia. Nga era nga kuliko guno omukono. Ekyo kibera kize nga tulina kya tosola kirwanyisa. Omanyinze siwa na ndalo ze siwangule. Kyo kibera kize. Kwanga ndalo ze. Ndo siwangule sita wana. Oruduka buddusi. Era mwe mbasi kuwangule, nkuluma bulumbi kwa chana nga mugana yankubulira masembe. Kino ndeka. Sija kukisobola. Siwa na ndalo. Kati kino kabaka. Kabaka atagulirirwa. Gwota sanga ombunno nyumye naye. Yeda kitara. Kwanga bitaka bigo wachanga nayo gogo bagwa da certificate nga kabaka kuliko sigini chaye. Ulirotia. Ufunye ibintu bingi. Nga tukinga bakwade certificate yeyo. Eh nalonde kwa signature ya. Nze nalonde kwa ne kulichiko luzimba amasiro. Gasina kusikwa mweno nga wojirabye. Wiche jange na bakuletera abasajja balala bakabi. Anti abadani abade saka atuma ku camera. Dele kiking oli wakabi nyo mwana. Nega gwete wera bila. Bamuita Robert Semakula producer. Wali Asinga. Mwami Pobu Tigo oli wakabi nyo mwana. Mwera ba. Obadde olaba programu Anni Asinga.